Nze wasoma ni mwekwa nga mtugumelida. Nina Calvin Kayanja, nga bulijjo. Waliwo nsonga, stela mchaza miuni miinji mwiki mchimanyi. Ne, wewita buka muko, haba ino kujatanya nsonga. Mkula msasem. Kale. Bagamba ki abalabi baffe bali mulungi nnyo ku Trust Media Uganda ne kuwaswa Emma yes bagamba ki bebalo ku subscribinga bakoze mulungi nnyo n'okutulinda okubabulira information ku buli kimwe kiba kitambula maye nacho kya magezi nnyo era bagirindanga yes bakakati nina ibuzo nga bisatu byatandika ensonga na kintu eno Echa nemi okutegeera. Egwera wa egenda wa ekisoka kya byonna walo milioni 2.7 mwemu oba Wenjaga lo kumanya. Mio ni bidin sabu mwe muzaji. Elaba genazi wane. Kati omwalo ono, kese no nagamba na jiriko emyaka ebiri emabega. Biri ya biri. Ochitegede. Olwale loba na Uganda balaba kese ya nachi ntunge ya bade ujo. Na eba de mazemi yake ebiri. Ene kese mazemi yake ebiri nga mweri nga kese. Yes. Tuwaji reporti nga Minister of Labor nga August. Biri ya habiri, uchitakende? Mu August biri ya habiri, nga tukola complain, nga family teuliza muntu wayo. Yes. Minister of Labor netu yamba kukufosinga company ya Nairo Treasure. Omuwala neba mutulaga mudua lido, nga alimuwa ICU. Okay. Edata tuwaso bora kuogereze ganya na ye, na ye family. Omukuru ya tulipoting ila baamu laga katambi, baamu kubila kuvideo call. Yes. Na alaba Muganda wenga alimuwa ICU. Okay. Omwalo ya maro mwaka mulamba mu ICU. Ebange lisoba mwaka mulamba nga ali mudwali ali admitted ngali unconscious tayogera. Tamaina chiri kunsi. Stegede. Yes. Nga nenga abagalo mulaba baba kubira bukubizi ku video ko nga toyinza ku tasobola kuogera wadde kigambo. So ye case olwalero je tuogera ko je tulabange yabadde wojjo. Yeah. Eno case nkaddo mwalo yabadde mudwali. Yakomye obukome uki? Uganda. Tena mu Uganda takomye olero. Bamuza mu biri abiri mugumu wano. Kati mbuza. Ebe yonanga imazo kubao. Lwaki family esawa zino esituke gamba mwana bamusalamu ensigo. Laba yo. Family eno wali wajikozesa kubanga family manye kitufu. Yes. Shuli ya bulungi. Singa family yebadde yogera nti omwalo no baamujjamu ensigo ngate dayo kulireetinga kya accident nsobola okukkiriza. Ne wano wali wa abantu abakolera organizations abaagala center za abadona ku nsonga z'ensigo. Yes. Ekyensigo tesisoose kuvugibwa mu bawalabu bokka. Ne wano mu Uganda bali bakirese. Ndi amalwaliro gaffe mulago gajja mu bantu ensigo tokiwulirangako. Ne wano wenyini ekya organ trafficking bali bakirese wano. Oshegera kati abantu bano abaagala okufuna ssente z'abadona bano. Bano nya kese ezizo naze bakwatako kulaba nti batwala akasente k'abavujjirize. Yes. Ku nsonga zonna. Kyovola bantu waliwo azunga ku buli mulambo gwonna y'olwagula essuuti emu. Buli TV yonna yabeerako okwogerera buli mulambo gwonna nga bamuggyeemu ensigo. Yes. Naye nga tayinza kuwa evidence ku nsonga eno. Nze kyenkakasa obulungi ndi kese eno nagiriko mu 2020. Wajiriko. Era omuwala ono famire ye n'emulaba ng'ali mu ddwaliro. Olwaliro bannayuganda bwe baboogera kya nsigo. Famire oyina ky'okoze okugimiitinga. Ati labayo famire ya miitinga paka omwana bwe yadda. Okitegedde? Yes. So bo badde mbokwata ekkubo eddala nze paati yange nakola ki? Kati nagizannya. Nina bye mpulira bagamba nti bagenda muliirira. Bwe kiba ng'oli ekisoka kya byonna bagenda muliira ku nsonga ki? Anti kati labayo omuwala ono bw'amala ofuna accident. Yes. Bw'amala ofuna accident nga famire bwe yatunnyonnyola nti omuwala yafuna accident. N'empapula Minister of Labor ze yatuweza ava ku kampani nga zirejinga nti omuwala ono bwe baamutwala mu ddwaliro yali ku nsonga ya accident. Yali mu motoka n'abaana ba mukamaawe ne mukamaawe n'abantu babiri ne bafa. Ne mmotoka nja kulaga ekifaananyi kyayo. Okimpeze ku WhatsApp. Okiwulira bulungi. Yes. So omuwala ono bw'afuna accident. Accident yatwala n'obulamu bw'abantu babiri ne bafiirawo. Ye yawonawo n'abalala. Naye n'abeera mu mbeera embi. Si yekka yali mu ddwaliro n'abalala baaliyo. Insurance company bagiwawaabira kubanga abantu bonna abafiiridde mu accident mu mawanga g'abana b'Abawarabu. Bali insured. Bali insured. Emmotoka ezo zibeera insured. So bwe bagitwala mu kkooti. Ne bagipenautinga miliyoni 2.7 mweji. Mweza wano. Kati wano bannayuganda batandise okuleeta amawulire ga organ trafficking mu mwana yafuna accident. Baagala musu bya miliyoni 2.7 mwe mubatya. Nze nange siyinza kubeera nannyini insurance company.
kuliirira muntu gwe mwagamba nti baamugyamu organ ngaate kooti eziri mu cases eziri mu kooti ze bampiningako ziraga nti yafuna accident. Yes. Olaba abantu bano bwe bavudde bono okwagala okuvuga ekyabwe nti omuwala baamugya mu kidney simanyi bwe baamutwala okumugema COVID. Nene weebuuza ne bano government beewe ebifo okwogerera ministries ez'enjawulo basomera wa? Nina kyembuuza ekirala. Omwana ono nawiddeko nga ministry egamba nti yakukusibwa. Kyembuuza. Nairo Treasure Gate teyegana kutwala mwana bweru. Teyire gesture ekukusa abantu. Ati labayo, labayo. Kati andi kwe nkugamba obutanoonyereza obuli mu bakungu baffe. Government obeba w'emirimu nga babesinga kuki? Obaba ate baba na buyigirize bumala, toyinza kungamba minister n'avaayo nakugamba omwana oyo yatwalibwa company gye twawa license. Okay. Kubanga si yasoose okuvaayo okwogera. Yes. Ministry ya gender yayogera dda. Ne minister wa gender najja n'ayogera. Ne director wa labor n'ayogera. Ne kitongole kikulira amakampani agatwala abantu ne bakugamba omwana oyo yagendera mu company ne bamu clearinga ne license number ya company yeno. Ate gwe n'ovaayo n'ogamba nti omwana yakukusibwa. Olaba bwe ba diverting ebintu bino omuntu obutafuna bwenkanya. Kubanga toyinza kunga nti omuntu yakukusibwa. Kati bw'omala kireeta nti omuntu yakukusibwa. Nze abadde agenda omukompasetinga. Olaba nti nfuna birala nti namwe ababadde bali ku muntu ono olwedde bangambye simu aba amuleeta wano. Ekitegedde, bano bonna bakola diversion omwana obutafuna bwenkanya. But ya. Bwe toyinza kungamba kukera kuvaayo n'ogamba nti omwana ono baamutwala kumugema COVID. Bwe baamugira mu ensigo. COVID mu Saudi Arabia baatandika okumugema abantu. Mu 2021 ndawoza kale mu 20 baalonchinga campaign yeyo mu 2020 December. Yes. Omwana ono yafuna accident n'abeera admitted mu dwaliro mu gwakuna. Gwakuna fe case yo tuji reportinga mu gwamunana mu ministry. Nga family egamba tetumuwuliza tugezezzaako kukolagana company eganye nga waise emyezi emeka. Ena. Ate wadde nga campaign ye bagironchinga mu December 2020 eyokugema abantu e Saudi Arabia. Bamaidi bagenze okubagema nga babagema mu 2021 December. Ustegende? Jiregeza miezi, banga miezi nga musambu. Na hiyo lina hafa ona achikuba ona agama ntio mwana, bamu tuwala kumugema COVID we bamu jida mwensigo. Nange ninja galo babuza, omwana ono bamu adi meetinga mudua lirelio, mugwakuna. Mugwakuna kwa wanojereza. Mugwakuna, Saudi Arabia yalie mazokore dagale ligema COVID. Nga na Amerika te yalirina. Katula wabavude kubesiki entufu, kuinformation entufu. Bada ivati ngebu lichimucho nomu na Uganda le moko fono. Kati wano wetuli. Obwenkanya. Bwabe ila kutivu yula banga banu wanyabu enkanya. Na ya tebu, bwabunge namu stories zizigama anti ona claiminga organi. Owa insurance a claiminga accident. Milioni bili mwusa mfuzidi mbamu. Ani nkubuli des, milioni bibili nsambu, tabagenda zuwa mwana batia. Oruwale eroba na abapini inga organ. Tebakiri zancho mwala yafuna accident. Tebachi mention inga nako. Tebaiza na kubuzo mwala ono yaliwe bangu. Boba la bangechi pia. Oshchegede. Na yo mwana gula bagweba asara asara ye nabuli wa mkubanga organ tebachi. Yensigo tebachi jira mwano. Fetuwa gira neba dokita. Omwala information eva maruwali lekulaga. Ntivinje biya kuatu wako. Mwala yafuna akabenje. Okay. Kumpi ne mumoro kane batema mu bateme. Oshige organism nyinje zako lachi. Ezako sebu waka wagone ebirala bichinga. Aba sawe babi kolachi. Webabi nambulula. So, mbije dwaliro lyandibanga ne organ ye ensigo yakolachi yakosebwa ne bajijira mwako. Ne lwachi ne tudde ku kiri nti omwala ono yafuna ku accident. Echo baganyo chileta. Gadi baganyo chileta. Baleta kino ekyokuba nti omuwalo ono yajibwamu ki. Do we see any hidden motive wano waliwo echi. Wano waliwo atambuze cha organ. Ya yagala sente ziva wabweru za organ. Lwaki togera ku accident. Ensinge gula sente meke sobolo kwa admitting so muntu mwa isi yo mwaka mulamba. Test balancing. Gwe omanyi sente omuntu zateka mu international hospital kwa admitting omuntu mwaka mulamba lwa kidney emu. Chiba chinene. Kidney emu egula sente meka. Mpuli abazogera milioni 18 bibiri. Kati omuntu yes gwe mayi sente ze bamwonnonera ko mwana oyo kuba bera mu dwaliro. Fetu amula bake myaka 2 mabega. Ndali mu dwaliro. Emyaka 2 emabega ne tulwandikira ne government bano bennyini bano abavaayo okwogera baamutwala kumugema COVID tebasoma bipapula bye tubawandikira
Ebaruwa jetuwa wawandi kila muaga stibili ya habili ngeragwa mwala ononti alimu duwalilo. Mufollow inge kese na compensating bwe. Mwaji admitting, mwaji replying. Mutu ula ma office, ne baba letter of information. Bwe no vayu nga tono onyereza. Walatula boche baita ndabanga wa road damage control. Luwachi abantu bafi, abani mbuyinza. Teba kusoka kutangira bitu nga tebina bawo. Ne babina ne bisoka bibawo. Teba communicating. When kugambira teba communicating we wano. Waliwo embassy mu gwangeryo. Yes. Embassy ambassador taina mumwa. Bwachi tavayo na atu nyonyola nti omuntu oyo yafubutuka mu nseyo ku allegation ziki. Banobo nabali mu diversion kusubya muwalono kasente. Bachi diverting aba chize ku organ. Bachi diverting aba chize ku covid kubanga mu nseyo na teri chintu chikwatagana na covid gwe bakompensating ane mirambo jisigala yo ku mawanga. Kwe gama kasabi ingira mu covid. Kasabi ingira mu covid. Chovula boli havayo na agambo mwalo ruamu tuwarumuge ma COVID. Na yo mwalo no weyagende na mudwari lo mumachi. Wali wa ensa ya ine dagari ya vaccine. Kati family, mwibanga wagame ntibwale kawaruwa jivugi sebi chamu. Ye kilizefi ilwe. Ati che nkubulida, family inzo kubate manyi. Neenze nkubulida yenavuge chintu china ya galo mwana afidwe sendeza compensation. Eza accident, eza insurance, eze Saudi. Kumanga to inza kunga mba mwana ya mada mwaka mudwari lo. Mwa ICU. Nga janja bibwa. Nti kosi yali akumujja mu kidney kidney egula sende meka tayinza kugula bujanja bwa ICU bwa ICU bwa mwaka mulamba bana Uganda balino kumanya kino nti ono mwala ya malo mwaka mwa ICU ostegede ne government olwalere pini ngabi si ya muziza kampani ya muziza wanatoye mwala tazerero yadda mwaka guwedde wano mu Uganda kila kati baagala okusubya mwala akasende kubera bagenda kamusubya dwachi Oruwa alero, bogama nti vapininga company ya insurance mkoti ya Saudi. Kwa allegation niti omwala ya funa ya kabenji. Mwate muzunza vya nsigo, niti omwala wa mjamu nsigo ya nsonga ruachi. Nzebwe mbamu gezi njinza ukompensating goyo omwala. Mbagamba mkole investigation ni miyake vili jigwe mirala. Ustikete, kwa mbagamba, niti omwala wa mtu walo kumugama COVID ni mbamu jamu nsigo. Kati omwala wa mbamu tuwalina mduwa alirejo. Mwaizi guo kuna bili ya bili wali wensie yari ekola vaccination ya COVID nga ne mu America tayari yo. Chechi kako. Ani kubuli na mwala kufiri wa sente. Nzendala biyaba na yukuanda mwena muli excited. Nito mwala bagenda mwa milioni bibili nzambu mwemu. Na yenze mbabuli na kukatembe alimu government ya Uganda. Mwala ono sente tagenda zifu. Atia. Ogwalero. Ensonge ya tuwali sakeseno mkoti. Okubanti mwala afunya akabendi. Abaagala okufuna sente z'abadona bo bazunza bukoti bakitadda ku kidney trafficking. Yes. Ne bagamba ate n'omuwala ono ebizibu bino byonna yabifuna lwa COVID si wa accident. Ani akompensating abantu ku lwa COVID? Mirambe meka egyafiire ebweru ne bagiteeka ku COVID nga tavudde na COVID ne gitadda na wano. So baagala okudivertinga ensonga eno bagijje mu accident bagizze mu kidney trafficking ne COVID. Ndio muwala ono ebyamutuukako byonna byali bya COVID. Omuwala yafuna accident. Ne famire yenyini ekimanyi bulungi nti bo benyini bajja ne batu reporting nti omuwala yali afunye accident. Era ne babakubira ne ku video call ne balaba n'omuwala. Naye olw'okuba waliwo avuga ensonga eno. Njagala nnyo justice. Era omuwala ono afuna obuyambi obutuufu ku nsonga eno. Na ya ata abafere mwe batandi soku atakese. Sende tagenda zifu na baagala muko lera mu. Omanye yuwela imilide mawane. Ati naba yo. Tuina problemu imu. Tine yuwela. Bino mwena ya ndivudiyo ne addressing abantu. Ne visome saba. Nete bafaa yo. Mshitege. Kwa umwala ya funa kise. Ne evidence bazina. Kulichimucho naba china. Famile neze reportinga. Ne tugenda ne mu ministry. Ne balaba no mtu wano. Nga alimu ICU. Ne bagumiki nisa. Ostege, orwale no mwala atuse wanuli abudde yo kidney trafficking, kidney trafficking. Mwogere ne ku accident ye yafuna. Kubanga accident osobola okugifuna, no mutima ne bakukujja nga gwe gufunye damage. Ostege, tuina problem wana baagala okuvuga ebyabwe. Yo lyagala avuga ekiche, nga tasobodde na kutegera gwe kicho ofulwa. Kuba kino ekintu mukivuga, gw'ovuga kidney simanyi trans, simanyi trafficking, oli avuga simanyi bwe bamutwala ku COVID, ni webuuza oba bano ani aba w'emirimu office mwe bakolera. Tulina embassy, tulina institution inambe Saudi embassy gy'eri eyina office. Lwaki tevaayo netuwa report, newa abantu bano bwe bakola nabo mu government report. Kuba singa omukazi ono oba omwami ono abavaayo ne boogerera ebitongole bya police ne internal affairs.
Baba ndiba soma reportizi wa Saudi na andikiriza. Ndiba soma zeka. Na yes Saudi ya leta biyayo. Minister leta biye. Na irekita leta biye. Kampa ni vile leta biye. Na wame njini. Kwa nga kwenye Saudi ya sigarawa. Andi nkuburi la. Panome njini bakatamu la jobyo. Baje chile kange nkula kane wedewo. Mwemunde kwa allegation nizemfu. Saudi ya gambeka. Dimuga amba ntutu wala organizi. Umwana kwetu wa mazomwaka mwuramba mwa ICU. Kwa tugame ntituwali tuwala kumunja kwa kidini. Duwache tatuwa motida yu. Kwa omotu wa mazomu waka mwuramba mwa ICU. Kwa maisembe zosa sura mwa ICU. Kwa yoro na kumi asatu. Omoku zensi kwa ngama kumi asatu. Na ya watuwa wani lidogula mbuo mwalo kuwa waliwe ya funila accident. Mwula kuru wale yo. Wanga accident jie balimu waliwo na wafa. Na yecho nebachivika nebalete chilala. Mujia kufiriza wala lemikisa. Kumanga tuina wana Uganda mkumu. Atene chilala. Wali wame mutisa. Uruwa lila wantu waba ito kubage makovi. Dibaduka misini. Na wantu wanyi ni bachi ogenda. Na wantu bachi ogenda. Ta wantu bachi ogenda maruwa lilo gayo. Nenga tewa inza kuogena. Nchwa mwalo no ya liyo mduwa lilo mwaka mulamba. Singo mwalo ya accident ya jifunila wano Uganda. Wali wetu wali le inzo kumia mwadi meetingu mwako mulamba. Teyandi fu ili demuruna kurumu. Alvilika yaji. Tujia kwa yongene mbozi na kumasu. Mbozi na bida wala mbozi. Yusuf wala yongene mbozi.